Omurungi atulaba ku Kingdom TV mkwaniza nnyo akongezi akona kulwalero awebale nnyo okubeera nga ate otambula ne Kingdom TV ate n'okwongera okubanga ogyetegereza na biki ebibeera bigenda maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda kulisaayo mu byonna byolabye manyi nti obadde wetegereza bulungi amawulire gaffe amalindirire ate nange wentukidde ne programu yo Kingdom Torch wetukubira torch mu bigenda maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda ate era n'ensi yonna okwetoloola wetukidde olunaku lwaleero nga Dr. Kizza Besigye yakomyewo mu ggwanga olunaku lw'eggulo olunaku lwaleero abadde alina okweyanjula mu kooti n'atuuka ate era ne poliisi n'ebeera nga emuzaayo eka nga bwe yakola n'olwaleero esobodde okuba nga ate era emuzza eka abaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu batyina ensonga zibakyali mu kutunuulira bangi badde bavumirira ensonga engeri gye bakuttemu Dr. Kizza Besigye nga basinga bagamba nti omukulu ono abamuyisiza mu ngeri etali ya bukulembeze abalanga bagamba nti abamuyisiza nga mukungu ne bakubagana empawa mu ngeri eyo nayo bwetyo abasomesa bali mu keterekerero akona kulaba olunaku olw'enkya nga bakuza olunaku lwabwe nga abasomesa batugambye nti amasomero agamu gagambye nti gajja kusomesa ne gagamba nti affe tujja kusomesa ebintu bitukwatako ebyabasomesa okubanga bajja kuguza olunaku lwabwe ffe tujja kubeera kusomero naye nga heyo omwogezi w'ekibiina ekya UNATU yagambye abasomesa nti olunaku olwekyo tulina kubeera nga ate tuli ffenna nga tujja kuguza olunaku luno omukulembeze w'eggwanga agenda okubeera nga akwata olunaku luno ameefuga g'eggwanga nago gasembedde nga 9 omwezi gw'Oktoba nago gyegali enteekateeka zigenda mu maaso bategeeza nazo zitambula bulungi bingi ebikoze amawulire okwetoola eggwanga lyaffe erya Uganda ojja kubanga ongera okubanga obitegeera ate n'olunaku olw'enkya olunaku olwomanyi nti amalindirire amawulire osobodde okubanga ate ogalaba n'ogagoberera bulungi nga bitambula Mwanda Frank Gemanya programu yo Kingdom Torch olunaku olwaleero twagala okutunula ebigenda maaso mu ggwanga bingi era olunaku olwaleero ndi ne Honorable Simbwa sense okulaba sebo nange sense okunkyazaako buuza ku batulaba ku Kingdom TV abakulu mwenna batulaba balamusizza okusookera ddala njagala okwebaza management ya Kingdom TV nti teneerabidde nga management babeera bampita buli kaseera okujja okubaganya ebirowoozo kituufu nenamusa ku bakulu mwenna batulaba ne mbagamba nti abali mu kyalo akakuba kano ketufunye mukakozese tulabe nti tulwanyisa enjala eyinza okutugwako mu maaso eyo olw'omusana omungi ogutwokyezza ate era nenneebaza mukulu Mawanda kubeera nti onokolayo ensonga ezikwata ku ggwanga nsuubiza abatulaba mwenna ntujja kubeera ffe n'ebbanga lyonna kasita management eri mpita omudaali ogufuna omudaali nagufuna si gumu nze ndi double medalist lwakuba olwaleero balabako gumu naye nze ndi double medalist so bw'oba ongeraageranya n'ababaka nze mbasukkulumyeko ndi omu abasukkulumye kubalina omudaali ogumu kuba nina emidaali gyange ebiri omudaali ogwasooka babumpa ku lunaku olw'abakyala omwaka guno nga eggwanga linsiima olw'okukolerera emirembe n'obutebenkevu mu ggwanga ogwo nengufuna kati baze kulemako omudaali ogwokubiri ogwa Golden Jubilee myaka 5 ogw'okunsiima ng'omubaka wa Parliament ayina ettaffaali lyataddeko okulaba nti eggwanga lyaffe ligenda mu maaso omudaali ogwo kati pulezidenti yaba akufuga ayina obuyinza obukuggyako n'okugukuddiza singa emidaali giyina etteeka si pulezidenti emidaali giriko etteeka singa weyisa mu mbeera etatuukana na kitiibwa kikuweereddwa olw'omudaali guno akakiiko akagaba emidaali oba omuntu yina n'akusanga noonya omwenge n'ogwa ku kkubo nakkuba ekifaananyi bulungi nnyo n'agenda mu akakiiko akagaba emidaali n'ateekayo okwemulugunya nti waayo ekitiibwa ky'omusajja ng'akiyisa bubi akakiiko kaddembe okuggyako omudaali ogwo so si pulezidenti n'olwekyo emidaali gino olw'okuba bagituwa olw'okutusiima emirimu naye ate naffe tulina ogikozesa obulungi ne tutatyobola kitiibwa kyakyo Kansala Asimu sense okulaba mukama bala kusobozesa okutuuka wano amina nagamba mukama yeebazibwe atuwadde obulamu ate netuwa n'omukka gwe tuusa gwe tuyita oxygen nga tetusasudde sente era njala kwebaza Pastor Kiganda ne tiimu namwe management kubanga mutuwadde omukisa guno okujja ku TV eno okubaako ebigambo bitwogera oboolerawo tunaafuna n'omukisa okuli ab'ebweru boogera njala okutuusa okulamusa kwange okuva eri amaka gange mukyala Maria Nannono Asimu akutumidde London College bakimanyi nti ndi wane Nansana
nga bwogamba olunaku enkyalo abasomesa ndi musajja musomesa by profession not by confession musomesa naye professional amwe teacher era ndinze head teacher wa London College nansa naffe enkyalo kusomesa abaana baffe bakadde okuva mu luwumula simanyi ddi lwatandika olunaku lw'abasomesa okuba public holiday naye lwakanze bukanze nange lwakanze bukanze naye nga ffe tujja kuba nga tusomesa tujja kutandika n'assembly enkya ku makya then oluvannyuma tukakkalabye emirimu n'olwekyo ekyo abaagala okugenda erugogo basobola okugenda naye omuganda wange oyo nze nina omukisa ninga ali bwengo onali busimbwa bwe gusoose okujja wano ate nze mukopi nzekka ali wakati w'abalangira Mawanda mulangira Simbwa mulangira asimbwe mukopi n'olwekyo nange nina omukisa gw'amaanyi okubanga ndi wakati mu balangira olunaku lwa leero naye nga tugenda okubaganya ebirowoozo ku nsonga enkulu nga bw'ozanjudde tujagezaako nga betusobola sife tusinga obugezi lwakuba emidaali gy'abahonole gyabadde ayogerako nti baba bakuwadde oteeka okubanga okumira mu kitiibwa kye bakuweeramu naye waliwo abaka ba palamenti betwala bafuna emidaali nga tebandwali gwe twalabanga yali atamidde bapoliisi emukutte empale zirabika ziri weti abaga mumanyi gyenva mumanyi kati abo bonna bafuna emidaali kakati olunaku lwenyini nga tebinabaawo ng'akyali mu palamenti kwabaga abadde mu palamenti ng'asaavinzeeko bamuwadde omudaali twali tusuubira nti bajja kulondamu abantu kati nga mukusimbwe yali aleese private members bill mu palamenti eyamugobe mu palamenti ng'agamba obulyake bususe bw'olidde ssente tutundwa wakiri ebibyo sigo abakusiba eruzira nga ssente omaze ozirya olwadde teryavayo bulungi etteeka lyayita naye lwakuba ab'amawulire ekimu kye nazuula nti okulwanyisa obuli bw'enguzi si kyamu bw'oyita banno ate mu kaseera kamu be babeera abalabe bo kuba etteeka bwe lyayita ab'amawulire tebaali wa coverage nga bawa ebintu ebirala era etteeka eryo likola olwaleero bw'ogenda mu kooti mu anti-corruption court yali sayininga era lyetteeka eryakozesebwa nga omukulu obe bano abavunaanibwa sente eza public service bakozesa tteeka eryo okuwamba ebintu by'abantu abo nange ennaku ezo nali mu kooti nali ngenza okweyimirira mukwano gwange nensanga nti ate etteeka lyerimu lyenaleeta era nayo kooti mwe yayita okuwamba ebintu bye paka ng'omusango guwedde kansala abasomesa bwegende kubasomesa katono nnyo nyenyagadde tutandikireyo abasomesa olunaku lwenkya batugambye nti bagenda kuba bakuza olunaku lwabwe naye embeera y'abasomesa esaanye okubanga balina obudde obugenda okujaguza olunaku olwo batugambye temumanyi luzungu kuba buli musomesa abaana be basoma tebanaba bitegeera bulungi musaanye okuba n'olunaku pulezidenti agenda bagamba ki abasomesa obutamanya luzungu kati omusango tuguvunaanaani ompozi nga batugamba nti ebbaluwa musomesa mubenyi nti mubitegeera gavumenti emyaka gino gyonna gye tubadde twenyumirizaamu nti ebyenjigiriza ekozi bigenze mu maaso ezimu ku achievements za NRM okubanga tupromotinze education bwe tuba nga tulina abantu bwofunayo abantu nga 3-4 oba 5 noga nti abasomesa bonna tebamanyi luzungu ate awo mba neewuunya kati awo gavumenti erina okucekinga erabe kasita girimu ye first lady nsuubire nti anaatereza naye kiba kya buswavu eri gavumenti okuba nti tulina abasomesa emiti emito gyetusuubira nti bebajja okutwala eggwanga lino maaso okuba nti ababasomesa ate tebamanyi kati kiba kya buswavu eri gavumenti kubanga ssemateeka akinyonyola bulungi nti gavumenti erina okusomesa abantu baayo na zino private schools kati nze ndi mu private schools okusomesa abannayuganda beeyambako ku gavumenti tukyalinamu obuzibu oga nti gavumenti teyambye bulungi private schools kuba omulimu gwe tukola gwandibadde gwa gavumenti singa etuwa facilitations ezimala naddala kati nga bwe tutusomesa computer science zafuuka comparison singa tufuna ebintu nga facilities ezibeera mu laboratory okuba nti gavumenti ezitutuusaako naye tubadde olwale n'omwami Odongo yadda mu bigere bya Bukenya tubadde naye naddangira ku St. Mbaga bali tikyaza ba eri eyo Wakiso n'ebitundu ebiddako eyo naye atugambye nti mba temulina chemicals zimala nga abaana bagenda okukola ebibuuzo musobola okujja ffe tujja kubafunira ku bbanja then oluvannyuma mugenda okunona ebibuuzo mugenda kusasula naye bw'ogeraageranya sente za
obo genze ministry oba mu UNEB okubanga ogulayo chemicals wetaaga n'ogenda ne bwanga oziguze bweru ate zaabo zibeera very expensive. Ekyokubiri tulina kye bayita sesemart. Sente zo watu zisasudde tebakukkiriza mwana kukola bibuuzo. Tukimubuuziza nti mugaa sente ze tusasula eza sesemart. Kitegeeza nti baateekawo ekibiina ky'abasomesa kya secondary schools okuba nti abasomesa bano baba bangula basobole okusomesa obulungi naye nga sente ze tusasula sente mpitirivu. Kati amasomero agamu gabadde gabanjibwa nze nagenda okufuuka headmaster nasanga nga essomero libanjibwa sente eziwerako naye twasasuddeko almost 3/4 basigadde batubanja emitwalo 9. Tubuuziza ekigambo kya sesemart n'agamba ife nga UNEP tetukimanye naye ministry yatusaba nti tuyambeko collectinga sente ezo kati nga bwe kikyaliwo nga tunoonya engeri gye tutereeza musooke musasule sente ezo. So okukuba kunyigiriza kati omuzadde bw'omugamba nti twagala sente za sesemart omwana asasule sente za sesemart muzadde tabitegeera ekibamu ng'agamba private schools they are there to extort money from parents. So nze nganze asiimwe ne gundi eno nga bwegenda okuba enyibitaamu nze sisuubira nti badde ngamba public holidays nazo zisusse ne Besigye ayagala bw'abanga akomawo okuva ebweru naye bere public holiday almost public holidays tulina zo zisusse tulina okusomesa abaana ate baganya tubakukkiriza coaching tebakkiriza kusomesa mu holiday kakata public holidays nazo ziringa public holidays kakata ali tulikono olw'abasomesa abasomesa nga tukyali mu mbeera bweti temwetaga public holiday. I don't think tujeta ngende musomesa obulungi atraba ku Kingdom TV nyongera kwebaza enyo program Kingdom Torch anagame tugenda kubira torch mbito bigenda maso mu gwanga leffe erya Uganda asinza kubuusa maaso nsonga eyabaddeyo olunaku nebadde olunaku olwaleero abana Uganda abamu abawagizi ba Dr. Kizza Besigye nga beemulugunya ko n'abaka mu lukiko lw'eggwanga olukulu ku ngeri omukolo gyatussemu ku kisaawe abasinga ya stamp mu passport ye gamba yakwatiddwa ku nnyonyi paka makadi Kasangati abantu police Andrew Felix Kawesi yabadde ategeeza bana muli nti oye n'akwatibwa nga yenyigira mu mbeera eno eya Kano Dr. Kizza Besigye bakwatiddwa olunaku lw'eggulu n'olwaleero mbeera ya prison kuli omusiru gavumenti mukyayi kutuukaawo nti n'abeera okumpi naye mutujju tubakiza bali kukola comment emu ku nsonga y'abasomesa naddala kwa ripoota eyafulumye nti abasomesa tebamanyi luzungu n'okubala mukulu asiimwe musomesa omutendeke nze siri musomesa mutendeke newali okuti kunoni nali nkutte kunoni naye akimanyi naye ekizibu kyendaba mu busomesa nvunaana gavumenti naddala obwa primary nina bannyinaze basomesa nabo batendeke nga mukulu wasiimu naye bo ba primary naye kireese obuzibu mu primary secondary sijja gyogerera nnyo kuba siri musomesa simanyi bitambula nnyo mu maaso ku level y'okubeera mu class nate ya primary engimanyi kubanga ngoberera nga mpita mu bannyinaze ekireese obuzibu mu primary ye gavumenti okubeera nti buli kaseera ebeera ekyusa ebisomesebwa ate abasomesa bo neetabatuukanya na mutindo nabyo byereese kwegamba ekyusa eno n'ekyusa subject zisigala gyezezimu naye ekyusa munda kati ate abasomesa bano neetabawa bitabo bipya neetabasomesa kubamalayo kusobola kutuukiriza ebyo byekoze eki byekyusizza kati ekiva mu ekyo omusomesa ayingira ekilasi nga bino ebipya n'ebitabo tabirina kati n'atandika kupangapanga kati ate bano abakola research bajja okukola research bagikolera ku bino bye baleeta y'omusomesa oluusi byatakolangaki nze n'abasomesa omu asomesa mu Rakai district omu mu Masaka district naye engeri gye bakwatamu ensonga z'abasomesa nze njogera ku primary bwe bataatereezaawo bajja kutuuka nga buli subject tebagimanyi abasomesa ngera abaana baffe betwalayo mu masomero tebalina kye basoma kuba abasomesa tebamanyi abasomesa bya PO Box naye ng'ensonga eva eno ebitabo babikyusa bwe bamala obikyusa n'ebisomesebwa ne babikyusa naye bali abasomesa abali mu class ne batabawa bitabo ebyo babayita okutendekebwa naye mu ssomero bajjamu omusomesa ne bamutwala kati oyo omu gwe bagamba mbu yajja okusomesa banne naye ne semina gye bamuwadde ya lunaku lumu kati ye ku ntegeera yayinza obutakwata bintu ebyo mu lunaku lumu ate basuubira nti ajja kudde asomesa eki then ekyokubiri kyemaliza n'ekyabasomesa ekyokujja sente mu basomesa ezitategeerekeka mu Rakai district mu Lwengo district abasomesa baayo bonna
babajjako omutemwa ogw'okuzimba ekitebe kya district. Kati omuntu weebuuza nze ku musaala gwange ng'omusomesa waliyo n'abakozi ba gavumenti abalala abatali basomesa lwaki nze omusomesa nze gw'osalako mbu tugenda kuzimba kitebe kya district? Accountability evaawa ye mukulu wa ssomero kyabadde ayogerako Simansesemati kati bo bali babasalako officially buli musomesa okusasula nga bamala kutemako za kuzimba ki district. So awo bwe buzibu obuli awo abasomesa banyigirizibwa ensonga ezo singa mukuza olunaku lwabwe ze boogerako ne basobola ozitereeza mukulu tweyo gy'oli mutereeze ensonga then kati bwe tudda ku kino ensonga ky'ogamba ekya mukulu ekya Besigye manye ebintu buli amusembeera kati mutujju mu byobufuzi waliwo okuwagira n'owagira nti mpagira kibiina gundi naye waliwo ebintu eby'ensonga byolaba nga naawe biyinza okutuukako yadde ndi eno nze nali mu NRM era mwendi nesimbirawo nesimbirawo mu NRM naye ate NRM nenwanyisa okunzija mu palamenti ekibiina kyenyini nereeta ngewagira waki opposition ewo ewange wenyini NRM yakukyawa nereeta neteeka sente empya n'engadde mu FDC ajje mu parliament ebina ebyo ebimu ng'NRM yetuwulira nti bakwatagana bituufu simanyi oba bukiri naye nze ekyo kyandaga nti bwe tubanga tuwogera ku nsonga enkalangufu ezikwata ku ggwanga ebyebibiina bidde wali empisa gye bayisizaamu mukulu Besigye ng'ava ku airport nze ku lwange bwe ngitunuulira siwa NRM kunayogera bwe ngitunuulira sinnuŋŋamu kubanga naawe Mawanda naawe Simba olwaleero owa NRM ejja kutuukako kubanga nze nakirozaako lwekyo bwe mba ntereza systems bwe mba njagala processes oba procedures zonna njagala zibeere ki kiriya kubanga nze nakiraba kyatuukako n'embabazi kyamukola kyamutuukako so kati nze ŋŋamba nti embeera eyayiseemu Besigye si mutujju kuba singa mutujju bamutwale mu kkooti abantu okwagala omuntu tulina bapasita mu bennyini mutegeka ebivulu ebyemalako omwaka 31st pasita Kiganda wano ng'ali nakivubo wajjula kati abantu okwagala pasita Kiganda ne batagenda ku kivulu kya pasita mulala pasita Kiganda taba na muki n'omusango kati olina okwekyekingamu n'olaba lwaki nze ewange abantu baddukayo ne bagenda ku kya pasita buuni Honorable Simba okya NRM so no si ku kya NRM omanyi ekintu bwe kimala okutuukako otegeera nti kati tulina kutereeza ggwanga kubanga naawe oyinza oba tutereeza ggwanga luli oyinza okubeera mu kuba engalo baga gyotega amaggwa gye bakugobera naawe ne gakuvuumita kati bwe tuba twagala eggwanga eriteredde nga twagala abantu beesiimire mu ggwanga lyabwe tuteekewo processes ne procedures ennungamu bwe tuba tugaa nti nno omuntu bw'akomawo tasaanidde kunonebwa ku airport nabagenda emakka tebabanona babaleke naye bw'oba okkiriza abava emakka okubanona n'okkiriza omuntu agenza omulala okunona owuwe then oganirawo abantu okunona Besigye mbadde ku luguudo lw'Entebbe olunaku olwaleero abantu abakolera ku luguudo olwo waliwo zi supermarket zaani nga zigamba poliisi yakoze akantu ke tubadde tetusuubira nti esobola okakola koze nti yafunye omusajja bwe vu paka kasangati fene tukola era abamu babadde tebagenda kugula amaduuka bamutya okutuuka ku ebyobufuzi ekyo bannayuganda kibalimu baga nti bwadda bwati fe tetujja kukola ebyobufuzi byanjawulo bwe bamutufulira kituyambako ebyobufuzi byanjawulo abo abagamba bwe batyo gye bali naye tebannabyabufuzi nabo abaagala eddembe lyabwe okutambula n'okukola bye baagala nabo gye bali kati gwe nga gavumenti omulimu gwo guli gumu kubalansinga ebyakalulu newakodde byagwe walekawo ebibiina by'obufuzi ebingi gwe wabiteekawo mu ssemateeka n'obitongoza anti kyeŋŋamba nti gavumenti gwe wabiteekawo n'obitongoza ne bifuuka ebibiina by'obufuzi ebingi kati bwebitanga tuli mu bibiina byabufuzi bingi kabe nga ebyobululu byaggwa naye omuntu wa ddembe mu ssemateeka okwassociatinga era mukulu kabwesasira abantu bwagenda basiba
kuba constitution egamba nti it is your right to associate. Association ebina byofuzi webiri sabantu baddembe okwassociate na n'omuntu yenna gwe bakola. Nze mu kaseera kano kye nandilabye NRM kye yandikoze yandizeeyo ku drawing board neraba ngeri ki gye consolidatinga n'okusikiriza abantu abo abagenda n'oki abagenda ne Besigye okubasikiriza okulaba nti badda ku side ya government. Naye bw'onyigiriza nnyo ennyindo ogizaaza ki omusaayi. So n'olwekyo amaanyi ojuliza ogakozesa olwaleero n'ogakozesa enkya nekiyinza obutakuyamba. Gye wano mu Kampala batusinza obulwa emitwalo 17 mu Kampala yokka 17. Kati emitwalo egyo ogisisa otyo gikomyawo. So nze ku lwange ndaba nti enkola eyo tegenda tutwala mu maaso. Enkola eyo egenda kwongera kusiga bukyayi. Enkola eyo egenda kwongera kunyweza mitima gy'abantu abo abawakanya okulaba nti bongera amaanyi mu kye bakola, okulaba nti NRM mu Kampala bagisaanyizaawo ddala. Essanyu ly'abantu bano livaawa nti ffe tuli ku luguudo kwe tukolera Besigye tumumanyi bw'abanga ajja Kampala ate abo bennyini abatunda ebintu ku kkubo be bamuwerekera. Abo bennyini abatunda ebintu ku makubo abo bennyini abatunda ebintu ku makubo be bamuwerekera. Kuba nabo balina ebyabwe, balina ensonga ezaabwe. Bwe Kampala bw'ebeemunyiga ye mulwanyi waabwe. Kati gwe gavumenti gwe President Museveni totunuulira kutulugunya oli gwe baddukirako malawo ebizibu ebibasindika oli gye bakola ki? Bw'oba nga emmese efiiridde mu nnyumba tokuba nswera. Ononya mmese weekoze eki? Weefiiridde. Funa ekitiiyo gyawe emmese enswera zijja kukola ki? Zijja genda. Naye ne bw'okuba enswera okuva ku makya ng'emmese ekyaliwo enswera zijja kukola ki? Kati abantu bano ekibasindika ewa Besigye balina ebizibu mu Kampala ebibaluma ebiremeddewo. Kati eggulo ku weekend abantu babadde mu Carnival, olwaleero gende Namuwongo. Abantu ku weekend babadde mu Carnival bayonoonye miliyoni 8 gende bwaliise. Olwaleero tudde olabe ekiriyo. Kati enjaba bakeera badduka ew'omulwanyi waabwe gwe basuubira nti ye mulwanyi waabwe bwe n'obagobayo babadde mu Carnival. Byonna bwankulaga nti Kampala olina okunoonya bw'oba oyagala okumuzza amakubo g'olina okukwata oli musalira amagezi ge. Naye bano abantu bano abagendayo kuba bootya tebatidde Besigye kujja Kampala yekka, batidde bantu abandi mukoze eki? So n'olwekyo ekyokukola kiri kimunze ku lwange malawo ebizibu ebiri mu bavubuka abasiba b'enjeera nga tebalina kye bakola. Malawo ebizibu ebiri mu bantu abatulugunyizibwa abakolera ku nguudo nga tebalina nakatale bwe baddukira nga n'obwogambu wazimba nga Wandege yabwa ssente ze batasobola. Malawo amataba agatulugunya abantu gye basula olujja kuyambibwa okulaba nti abantu bano abadde bagoberera Besigye batandika okugoberera. Ebyokwerinda bibaddemu ko oba oli obibaddemu ebbanga erimala poliisi ogiwa credit? Ekyo kibuzo kankibuze bwendi togiwa credit ku kyeyakoze poliisi ku ekyo nenga nti kyeyakoze bodda mu security okutya kwe babadde nako ate nako kuyinza okuba nga kuli unfounded kwe babadde nako kubanga olwaleero ne bwewandikutte Besigye n'omugaa nti muyite waliwo oluguudo luli oluyita mu Saabagabo olwo n'obayise ne batajja Kampala. So mu security ne wakubadde ekyakoleddwa naye waliwo ebintu ebikolebwa nga biri ku extreme nga tebigenda kukuyamba kutereeza. Kati bamututte eggulu okumujja Entebbe olwatazze mu kibuga ne mu kooti banaamuleetanga buleesi buli lwanajjanga mu kooti kubanga alina emisango egy'enjawulo. Alina emisango e Kabaale, alina emisango e Kasangati, alina emisango wa High Court. Onoomusombanga busombi buli lunaku ng'asomba omwana ku ssomero. So kyolina okukola permanent solution kwe kulaba nti abantu abagoberera Besigye tebamugoberera ye. Besigye asikowalinga. Besigye gy'oko mu mwetikka bwotyo political asikowalinga kubanga afunamu era ye ajja kutambuza bwatyo paka 2021 nga kuvugiraawo gw'omukolera programu ye. Takati ye Besigye azukka buzukusinaga kangendeko mu town gw'omukolera publicity government gw'omulanga ku TV
golanga bokola deployment nga abantu bagamba kiki kati Besigye ye yasigalira ekintu kimu kukeera kunaabako kujja mu town government ngemukolera publicity. Omulungi atulaba ku Kingdom TV nyongera okwebaza negati bale nnyo okutambula naffe ate program Kingdom Torch oyo Honorable Simbwa wa NRM ndi wa NRM akakyali era lwaki nkyogera ebintu ebyo byantuukako nembiraba ngo NRM kati ate olabye atuuka kunzo wa NRM ate we FDC obo wa kati kitegeeza tulina kutereeza system eggwanga litambule buki bulungi katugende mu bulango buno tukomewo ne kansala Simwe tovaawo. Omulungi atoba banaffe nga bongera okubanga betereza atwagala okubanga kutegeeza nti tugenda kutambula ne kansala Asimwe oluvannyuma Honorable Simba omuwulidde ensonga nga bwazirese era nga bwazitangaziza agambye nti ye nga yadde akyali wa NRM naye waliwo ebisaanyi okubanga bikolebwa ebintu bibeere nga bitereera ekizibu si ky'Abannayuganda ekizibu kyakutereeza mbeera z'Abannayuganda basobola okuba nga ate abeeyagalira mu ggwanga lyabwe. Kansala Simwe gwe oludde mu NRM ebintu birabye ng'oli wansi abantu embeera gye bayitamu kano okubeera ng'otambula naye kikufuula mutujju oba kikufuula kuba nti olya mu nsi yo olukwe bimu kubadde mu ggwanga embeera nga bwagirabye. Omulangira Simbwa ndudde naye nali ntendekebwako ku bitonotono ebya security ebibamu ku bwe twali nabo nga batraininga ku bya kaada mu security ne batugamba mu security n'ekisiikirizo ekyo kyennyini tokyesiganga mu security gwe bitono bye basoma mu security kubanga n'ekisiikirizo kikyuka enjuba bw'oba kirabidde wano enjuba ng'erina weeyimiridde ate ku ssaawa mwenda ojja kulanga ate kituusiza position ekyo kigambo kya security bw'oba ogigendera ku security tebeera yakuzanya. Mukulu Besigye nga Munnayuganda waddemu okufuluma eggwanga n'akomawo mu ggwanga lye nga munnansi that's okay. Ate sinza kumuteeka ku level yange nti nze ne Besigye tuyinza okwenkana kana wadde constitution etugamba nti ffenna twenkana before the law. Naye nze bwe ngenda okwetegereza ate amateeka waliwo gw'olaba nti ate ye ayina enkizo nti n'omuntu okumuwa obwibbeero bamala kwetegereza social status ye mu bantu omuntu oyo afaanana atya ayina omulimu gwakola muntu wa buvunaanyizibwa bwe tumuwa beero ayina address naye bw'olanga oli kireereese se bw'omulamuzi ayinza ogaa temumuwa beero kutunda bwe tugenda mumusanga. N'olwekyo Omukulu Besigye tujja kukkiriza ng'omuntu yeesimbyewo emirundi egisukka mu 3 ku kifo ekikulu eky'eggwanga ekya president ate ng'aliko omukulembeze w'ekibiina kya FDC ayina okuweebwa respect. Naye ekyo nga siganye Mulangira Simbwa agambye nti omusumba ayinza okuba raleye nga 3 ngo bitandisemu okuyita ku leedi ezimu ebivule ebigenda okubeerayo nga tuyingira omwaka omupya tutera okuba n'okusaba. Agambye nti omulala ayinza okubeera Ekkololo, omulala n'abeera Nakivubo, omulala ayinza okusalawo n'agenda e Namboole. Kakati awo tuyinza kugaana abantu bagenze Namboole nti lwaki tebazze wange. Kati ate ebyenzikiriza byanjawulo oba ebyeddiini byanjawulo okuva ku politics. Ate nabyo kati eyo season bwe beetuuse ne bibanga 3 biweddewo nga wadde Edembo nti mugenda mu bivvulu ne poliisi ete okuteekawo security ne bamanya nti Namboole eriyo abagenda okubeerayo n'Ekkololo kirenga ne mu campaigns. Mu campaigns bamukola campaign wabeera amateeka tirale ya Besigye abantu baddembe okugenda kukola ya Besigye wala bali baddembe okugenda kukola ya President Museveni Abedi bonna batekukubanga baba wa protection emala okubanga abantu babawuliriza akalulwe kaggwa biwedde tosigala nti ndi flaga bearer nti atenze ndi flaga bearer w'ekibiina FDC flaga bearer byakoma mu campaign zaggwa awo bigwera ne bakuwangula kati tukutwalanga Besigye yali yeesimbyewo tutunuulira n'embeera ebintu ebijja bibeera you look at the circumstances. Basooka ne bakkiriziganya ne poliisi bulungi poliisi ne bakkiriza tujja kutambula mujja kuyitaano bwe muti fine 29 kati 29 ne bakyusa poliisi bagitegeeza kati ajjanga nti nga 3 nalabyeko Honorable Ibrahim Ngana ngagamba
kati poliisi we yalaba nga tazze nga 24 lwaki bajja ne batubuuza nti owayo omuntu wamwe lwaki tazze katukwatirekawo kasala simwe tumale okuwumulamuko tumale tukomewo tuva ku Kingdom TV program Kingdom Touch nange Mwana Frank katone. This is Kingdom TV. Otambudde ekibuga kyonna ng'onoonya awali engoye ezituukagana n'omutindo gwo okusaba kwo kuddiddwamu. Omwami wange n'abaana bange engoye zaffe tuzigula mu Dress Control. Balina engoye z'abaami n'abakyala okuva mu America, London ne Turkey omuli dinner dresses empanvu n'ennyimpi, changing dresses z'abagole mu buli kika ne size zonna eza office, casual, obuteeteeyi bw'abakyala abambazi, sikaati ez'omulembe, blouse first class, engatto, ensawo z'abakyala ate balina n'eby'abaami omuli amasuuti ag'omulembe, amasaati, zi casual wear mu size zonna. Dress Control basangibwa ku DTL Plaza mu maaso ga Jemba Plaza ku Luwum Street omuwaliriro ogwokubiri mu dduuka DT 160 ne 168. Essimu noti 772 865 2M5 ne noti 752 865 2M5. Dress Control oyingira nga customer ofuluma oli wa Luganda. Weetaaga amaka g'omulembe wano ku God is Able Home of Curtains ne God is Able House of Textile tulina curtains mu bika byonna omuli curtains ne nettings, rails ne pipes, tie back holders, rings ne hooks, bed covers ne tablecloth, chair backs, cushions ne school uniforms mu bika byonna. Tutunga n'emisono gy'engoye mu bika byonna. Tusangibwa ku Luwum Street, Jemba Plaza, edduuka K-Kaga Mwemu ne Avema Shopping Center, Kiyembe Lane, edduuka A2. Atwetaaze tukubye ku simu zino wammanga. Eno office gye ntuddemu office ya byattaka. Obadde osuubira eggula ettaka waligula oba olina gw'ogenda okuliguza wali wegenderezaako ebizibu ebiri mu ggula ettaka. Ne banguza ettaka n'ennyumba yaamu naye olunaku okugenda ku nnyumba okujjamu omuntu nannyini ennyumba nasangawo ebiwandiiko bya banka ne banka ebanja nga n'abantu tuweze nga 6 ababanja. LCs be bavaako obuzibu ne baleeta abantu nga bakayana n'agenda n'akola endagaano nga 3 ku poloti emu. Bw'oba ogenda gula ettaka soka onoonyereze tobeera ku pressure yonna tokakibwa gula ttaka lino sente ziba zizo oba ogenda kufiirwa byonna ebiddirira byogenda kukosa ggwe. N'olwekyo wiiki eno tulina abapoliisi nayekola ku nsonga z'ettaka negattaako mu kijjomanyi nga tulaba ensonga z'ettaka ani alibba n'ekiyinza bakolebwako. Nze Raymond Kazibwe. Obudde butuuse nyanjula Mukama gy'awadde omukisa. National Prayer Day nga 3 December. Tuyingira 2017 tukunganira mu kisaawe kimu na Kivubo Stadium mu kibuga wakati amawanga ebibuga ebyalo kimaze okukkirizibwa nkikutegeeze National Prayer Day nga 3 December akawuwo kamaze okugibwako eggulu limaze okusiinika obubaka abaweereza ba Mukama bonna beetegese Bishop David ne Pastor Sini Kiganda emiryango gigulawo essaawa emu yennyini kubakya awo wennyini mu kisaawe na Kivubo tutendereze Mukama bakenkeera ku makya 2017 omuyingira olina omukisa ekikolimo ebipali byonna byakukutuka nga 3 December maze okwanjula ekinene nga 3 December tugende na Kivubo. Bishop David wamu ne Pastor Cindy Kiganda bakwaniriza mu services zaffe ez'enjawulo mu Christianity Focus Center Emmengo Kisenyi. Buli lwa Sunday tulina service 3 ng'esooka emanyiddwa nga morning service eba ssaawa 2 paka 4:30 ez'okumakya eyo nga ya Luzungu na Luganda. Eyokubiri emanyiddwa nga main service eyo ng'eva ssaawa 4:30 paka ssaawa 8 ez'olweggulo eyo nga ya Luganda lwokka. Ate eyokusatu emanyiddwa nga deliverance service eyo ng'eva ssaawa 10 ez'olweggulo paka ssaawa ez'akawungeezi. Tukwaniriza okusinzaako wamu naffe. Katonda mwetegefu okukola ku bye weetaaga mu Christianity Focus Center Emmengo Kisenyi. Obulamu bwo tebujja kusigala kye kimu.
This is Kingdom TV. Kulisa nnyo mukumula mwoko webale nnyo okwekumira ku Kingdom TV program Kingdom Touch. Olino mulangira Mwanda Frank ndine Honorable Simbwa ate nga ndine Kansala Asimwe bwetyo tambula tuli ku nsonga eya Dr. Kizza Besigye amadage ate n'okutunulira ebyabaddewo byonna nga bwe byatambudde munegana kyolowooza kyekibuuzo kyoyinza okuba nga ate oyanukula oba kikyoyagala okuba nga oteesa ojja kuba nga otubulira maaso awo ku simu zaffe zinaba nkwadde Kansala Asimwe wali otutegeeza nti embeera nga bw'ogitunulira olwo ebimu ebitasaanye kulekebwa bwe bityo nga bagulizi banjiri sekiri teteyinza kutunula butunuzi ngono agamba defiance ye kyagenda mu maaso paka 2021 okuguguba tujja guguba paka ate nagambye nze nalayira nze president onaina bwagizi era waluna abo bakuto obupande obuliko nti the people's government welcomes the Kano Besigye back kati police ebuuza government y'abantu yeruwa yaniriza Besigye era Besigye president w'abantu ate president Museveni yalayira tesuwa kwa na president babiri mu ggwanga ate nga waliwo omusango gukyali omukoto okuvunaana wa Besigye okubanga yeerayiza ate ennaku ezo nguliri tulinawe yali ku mukutu ogumu ogw'empuliziganya n'agamba nti Besigye ye president era ne cabinet yagirina n'agamba nze ku cabinet eyo nze minister wa internal affairs nze nkulira police era mukulu Besigye olukomawo wano agenda kulayiza cabinet ye kakati ye Besigye mukyusiza 29 mugambe nga 3 lwetukomawo ate police muze mukugitegeeza kakati mutandise okulanga abantu tukubiriza abantu mwenna mujje mwanize president mu mwagalwa tukole procession ku luguudo lw'Entebbe sincerely nze nange ne bembera wa security awo muteekwa okuba nga muli ku alert kuba police omulimu gwayo is to detect prevent ebintu ebigenda okuba bamenya amateeka n'okuba nga babeerawo law and order era kye bakoze kyabadde kirungi okusinga okuleka mukulu Besigye asooka atambule oba bagana police ke afune lidika abantu nga bali ku luguudo wakimanyi bakuteko motoka ngerimu n'amayinja bakuteko motoka ngerimu amayinja nalabeka ekifaananyi kya Kansala kuveka wempe nga batadika ekigamba ambulance ne basanzeemu amayinja n'ebintu ebirala bikozesebwa bababuuziza gye n'emiggo n'amayinja mbadde mitwala wanga teri explanation kati mu mbeera efaanana bwetyo nga mulimu n'ebipapula ebigamba nti Besigye president nzijukira ne kooti bwe yali emuwa bail bamuwa conditions ne bamugamba Besigye tukutadde naye tetwagala atoddeyo otabangule public peace abantu okubamalira emirembe gyabwe okuleeta obujagalalo mu kibuga ebyo bikome paka ng'omusango guwedde ekyo weekiri nali ntunula bwe nti ku telefone mutuyamba nnyo ennaku zino mutulaga ebintu ebiri live ne tubeerawo nga tutunula nga tubiraba wadde siriyo mu kooti oba siriyo awali ekigenda mu maaso naye nemba nga ntudde ewange nga nywa kacaayi nga ndaba ebigenda mu maaso n'olwekyo poliisi kye yakoze yayambyeko ebyakaggwa mwabimanya poliisi bwe yayagala okutaaganya mu Besigye awo nabanenya kubanga abantu baali bayita ku nguudo ne yali ku bibye ku Kaleerwe waliwo akatale gwe n'okuba buli omu gwosanze mukubu nti awo goberera Besigye abo bakola nsobi era oluvannyuma ebyava mwabirako kati poliisi nabo bali ku bunkenke balinda abantu bawere mu procession bakube tiya gaasi oba bakube embooko olede waliwo abali mu kakiiko ka discipline waliwo abaagala okutwala mu kooti mu kukayihula wano mwamulaba ebiri omusango gukyaliyo atone general wako yagweddiza ne yali aguli mu mutambo kitalo omulamuzi yafudde ekibwatukira bagambe omusaayi bagwakoze gati oba omupiira omutima gwakoze gutya mukulu w'ensi yagamba teekwa akakiiko akabuuliriza abantu abafa mu mbeera efaanano ddala nga badde bakwata ku misango egy'amaanyi oba nga bakola ebintu eby'amaanyi ebiyinza okutiisa gavumenti nti bafa mangu so bagamba bw'olabanga embeera ya bunomo no behavinga normally you become abnormal in an abnormal situation when you behave normally you become abnormal kakati mu mbeera efaanana bwetu n'abapoliisi obasaase bandirinza abantu ne bawera kubanga Honorable Simbwa agambe nti bandirese abantu ne bagaidinga abantu ne baniriza omwagalwa waabwe abadde balinamu amayinja abajja okuba poliisi beyagala okureactinga oluusi ne bagamba bakozeseza amaanyi mangi abo poliisi bebekwata edetectinga bintu ebyo badetectinze ne bagamba let us prevent this from happening kiba kiri prevention is better than cure ne bagamba munene ono ayagala okukuŋŋaanya abantu kasita tetugenda mu kubamba okwo katumuteeke mu motoka era bagenze Kasanga teyagabudde abantu be n'abalabe balya keeki ne bayimba ennyimba kakati okuvaayo n'ogamba bwe nkomawo bannange
nja kutuukira ku kitebe wali nkole press conference nga ozebuze n'otogamba abantu nti mbakunze munyanirize muwaniko obugalo mubeere ku nguudo bwe mara okuva ngenda awaka abamawulire abanjaga bajja kunsa waliwo n'okugabula ekijjulo abawagizi bange genda bagende bakuumira waka abantu bwe bagabule keeki n'okusinga lwotabulatabula abantu abalina bizinesi nze ndi musajja musomesa ndi teacher abaana abo tebanakudda abamu bakomawo ng'omuzadde agamungumiikizemu wiikisi 2 noonye school fees kakati gwe Besigye wazi wano mbobadde olwalero agenda kulambula bizinesi ze mbwa ab'ensambya petrol station yo ekola bulungi bwe walekawo no badde basobola kureportinga bizinesi etambula bulungi mugenda kuyita eri ku Uganda House mpite simanyi ludda wansambya simanyi ngwe ensambya kwegamba bo bali okuzanja bya bufuzi ate mu byobufuzi abantu bafiirwa Besigye gavumenti eringa eyamutiitibya nemutuusa ku seeri nti ebitongole bibiri kati okumutiitibya okumutuuta obwoko kutiitibya kati kutuuse ku mbeera nti buli lw'omukwatako waliwo ebintu by'otwewola mu mateeka sina bannayuganda nti kooti omuntu alina emisango egisukka mu 3 n'omuwa bbeeyi ng'omusajja atalina wadde alina akasanga akamu afiira eruzira tebamuwadde bbeeyi neggwe n'omuwaaki bbeeyi kati obuzibu bwonna olwaleero nga gavumenti gw'obuleese n'ebitongole ebyo by'okwatagana nabyo ekitongole ekiramuzi ne Besigye bali bwe bati Besigye agenda mu kooti n'akolerayo byayagala nalaba ennaku ezo mu musango guno ogwa bavunaanibwa Ssebuufu omusajja awanika omukono mu kooti ng'alina kyayagala okwogera omulamuzi teyamukkiriza naye Besigye bwatuuka mu kooti biri ebyokuwoza bivaako nakola political statement nalagira n'abalamuzi ekyokukola kati embeera eyo bw'ogikkiriza okubeerawo n'otunuulira bano abamugoberera nga gwe eri embeera ogikkiriza okubeerawo n'obakuba embooko n'obaga ngenda bateeka kati Ingrid tunawe omugambye yayogera nti waliwo gavumenti akyalya butaala njagala oli omuntu aveeyo atubulira omulimu Ingrid tulinayo gwakola n'emmotoka akyusa ki nkyuse mugagga muvundu naye talina mulimu gwakola ki kati nze ku lwange obufuzi mwali amaliza information yagamba nti nga gavumenti tetunuulidde bameza Besigye bw'ebintu nga ne gavumenti yennyini abamu ku bakungu baayo mwebali abameza Besigye obw'ebintu then bano abantu ba bulijjo etulugunya babwere kakati ate honorable Simbwa kati ate tukwataganya nti omuntu bamutiitibya nnyo n'amera obw'ebintu kati poliisi egezaako kugaa nti obw'ebintu obusebo you are not so special wadde kooti yakugamba nti ofulumye naye enaki yagamba tojja ate kusasamaza public mwekiri mu kooti amulamuzi kyeyayogera tukutadde ne tetwagala toddeyo kukola bintu bisasamaza abantu bakole emirimu gyabwe paka kooti eno lweneesalawo ku musango ogw'okuba nti weerayiza ate nga si gwe wawangula nga bwe kyogerwa kakati mu mbeera efaanana bwetyo tulina banereeta kanduza bewaliisa public management kakati poliisi yeesibyeko poliisi bo tebakola mateeka parliament yekola mateeka ne bakwasa poliisi teeka mu nkola ate n'ekitongole ekiramuzi nakyo nekitaputa amateeka gano n'olwekyo omukulu Besigye nze okuba nti bamukubye era bagambye Kaweesa yagambye tewali yamukubye ejjeeke bagambye naye yarespondinze bulungi olwamugambye essebwe tambula tugende tukulinze wano ole motoka ekulinze jangu tuyingire wano naye ate yagambye nti ate bankubye ejjeeke ono nankwata eno kakati baba bamukutte bwe batyo then baba bamukutte bwekyo nange sikkiriziganya nakyo okumukwata ng'omubbi w'enkoko kubanga ne yamama Mbabazi wona lugabadde agamba bwe yali agenda eno mu Eastern afande Kaweesa yamugamba assebo tukukomezza wano va mu motoka eno tukwagala mweru era teyagaana mu saati y'emikono emyeru agifunyiza bw'ati yo olw'okuba amateeka agamanyira oya yatambula butambuzi n'ayingira mu motoka poliisi ne bamuleeta gyagala ne Besigye bagambye yarespondinze bulungi kati ba road mayor ba honorable Sewanyana ba Sejirinya n'abalala babadde bayimiridde ku kisaawe balinda omunene azze ate abekasanga tebabagambye wayo omukulu yatuuse eddaali eno nti emotoka ebayituuseeko no kirabika wagende nti agenze amu badde balowooza bagenda muteeka mu kajjeeti ka poliisi bamuleete n'olwekyo nze ngamba poliisi olw'okuba nabo they are caught up between a rock and a hard surface bakola bwe bati nti ate poliisi yayisizza bubi abantu bakuba poliisi amayinja sebo abantu bakyatya ate society gye tulimu twatendeka mukyaka
abantu abamanyi emundu kati bangi bakada ababakuba amayinja natunulidde bakanyama babasibe natunulidde bakanyama eri mumaka nga bagenda kuba musajja ayina emundu bamukuba empi nange tomanyira bwotyo nga nange sikiriza kakati okwewala ebyo mulangira okwewala ebyo abajja okuprovokinga poliisi bagikuba amayinja omuserikale avemu akuba abantu abasasi nga bwe kyali ku lubiri wano ate omupoliisi bagende bamusibe banayinakyo nabana abapoliisi bantu they have feelings, they are human beings omuprovokinga bamwe emundu eno si yakusima lumonde ate bamuteramu ne live ammunitions gwagenda okutta ku Besigye ngono bagabe bamutiti ambo kyobala baga project eno ya Museveni na Besigye tigwe Besigye beerawo ng'ojumvuganya nkuwangule nze nsigale nga nsigala mu president project yabo ogende bweru nonayo sente tewali buzibu kati abamu batasogana naye Besigye ne Museveni balabika balina akabadike batuzanya kakati gwategeera nti Besigye emirimu gye babeere bweru akisigala gitambula era olwali abadde agenda kulambula petrol station ze ng'abadde bweru nga tulina mulimu bakwate poliisi ekuggalire nga bigirwa bwali eruzira yali eyo Besigye bwe yali eruzira yali atula ina ya net TV mukyalo yaganda asabye kaleedi abali tande radio bagituwadde net TV araba n'amawulire asoma nga abantu bagenda ne bamulaba naye gwe bigirwa sinala bakuteeka ku telefone nga waliwo abaze okulambula eruzira nolwekyo nga mugenda mu bintu mwegendereze mulimu abanene kasara simwe so police ojiwa credit ku kyakoze exactly okubanga oluguudo olwo abantu nga bawulidde abasuubuzi they are happy Besigye si abawa sente okulya obagamba abantu baavu gubogendere nga ofuna sente kati abamwerekera baki abamwerekera bali si bantu abamwerekera kuba abamwerekera ne baki face babeeramu nze ki ne baki face babeeramu kuba mugano nze ekintabula kyobala abasuubuzi baba abantu abo abakaaba wano bwe lutuuka omugano mu kibuga ogwa Besigye babeera kwani ku Besigye okujjako nga tusootinze out to that equation abo bavaawa Besigye abo babeera nabo tabajja Masaka abasangawo Kampala kati NRM kyeyina okukola nga NRM emitwalo egyo gye gyalonda egiwera emitwalo 4 ne giwa Besigye akalulu tugisalidde magezi ki lero jagimalira mu komere Besigye bamulonda wano wokka anto jagimalira mu komere yayagala wano wabaleeta Nadibanga yayagala wano wali TV we wali amawulire we wali buli kimu agendeko newaabwe eri erukungiri nja kubategeezamu abavubuka abagoberera Besigye wa nyumba ye mwajira beerukingiri bwefaanana ayina ettaka wano ekasangati yikasimanyiza enkanawa ayina petrol station ezimukolera bwagenda mu America bamwaniriza mukazi wakola United Nations bamusasula mu dollars gwe n'ekikumi ekyokulya kikubuze mbuwoza omunonozi wafazze era mukyala Winnie yamusayininga okufuna omulimu mu United Nations ye President Yoweri Museveni kakati muba mulwanirira etebe yammwe simanyi power simanyi biki mugende empola nga mujjukira amaka gammwe mujjukira obulamu bwammwe Besigye waali ajja kubaawo ng'alya ng'anywa ne waba takola bizinesi zitambula okay omulungi atulaba ku Kingdom TV program Kingdom Touch nyongera okwebaza olw'okubeera nga ate otambula naffe mpolampola kakano enamba yaffe y'essimu eri noti 772 noti 28919 noti 772 noti 289 9 ane jomanyi bulungi noti 7 noti 9 yaba naffe abo mukutuguli ogwa Airtel atenga mwe aba MTN muli ku noti 772 noti 289 so kubango ekiroko nobiranga ate oyogerako ngobuze ekibuzo banga otesa mu abo bitubadde tukubaganyako ebirowoozo njya kubuuza ku Barack Michi Mugabo ebala kubeera ku mukutu angambye nti kansala mu resistance ne defiance njawuliriwa esebo atufune abakubi baffe amasimu abali oludda olwo batubuulire kibalowooza. Hello, Kasala David. Hello. Hello. Yes, sir. Kale sebo
Lwakati tufunye manyage agambe nti oyogedde nti Besigye alina ettaka kasanga nti tuwulire n'abalala bali mu gavumenti abalina ebibuga ganja. Akimanyi nti mukulu Besigye aliko omunene mu gavumenti nga eyo. Kati njagala ngambe nti talirina ettaka alirina njogedde kikyamu. Ate n'abali n'abalala kati naye abampa abanene bamanya balina ettaka katuli ku Besigye olwaleero. Kati katufune abanafu abasimu noti nagambe nti essimu yaffe ogirawo ku screen kweri. Hello Kingdom. Wayisebo. Hello. Wayisebo. Mu studio. Wayisebo. Kati abaana bagenda ku Besigye mbategeeze. Nti Pulezidenti bamulonda emyaka 5. Balinde emyaka yamugifeeko basooka babeere Besigye nebadde kuno bakole. Nze Edi Kaziwano mu Ndeeba wali. Kale. Bali nnyo okuteesa. Agenti abavubuka bategeeze basooke bakole. Basooke bakole emirimu gyabwe. Ansel mwakuze gwe tewamulaba ku social media lwe yamusinga lwaki tamukutazze naye n'amugamba jangu tutunule eggwanga. Ye yafuna obutuuze eri gyali tagenda kuddawa. Twagala okufuna banafu abalala bali ku masimu tubeere nga tutambula nabo kubanga tunatera okuba nga tukivaako ekyo. Hello Kingdom TV. Hello. Mujewale kusebo. Kale ssebo. Mujewale kusebo. Kale ssebo. Mbuuza omwami oyo. Aliwa. Honorable Kansala. Kansala. Ebyobugagga bya Besigye bye batunuulira ebyalo tebabiraba. Okay. Tweze webale nnyo ekibuzo kyo. Simeba tulinayo banaffe abamasimu abalala abali oludda olwo. Kingdom TV. Alo sebo. Wanyisebo. Kati mbadde nkugamba mukama wange. Ani ono? Nti tetuganye Besigye alina ebyobugagga bye. Ani ono sebo? Naye tekitufa tufa ekintu kimu. Alo? Nkuwulira bulungi sebo lwakuba amanya waganyo googera. Nze nkuwulira sebo. Amanya waganyo googera. Amanya gange? Sebo. Nze Peter. Amazina ddirowooza eri. Kataza Peter. Sebo. Oba okitegedde? Nkufunye bulungi sebo Peter. Kalamu ekyengamba situganye Besigye naye alina ki? Alina ebyobugagga bwe naye ng'ate Museveni yabisinza. Kale sebo. Webale nnyo bali ddala. Katufune omukubi omulala. Katufune omukubi omulala wabanga gyali abeere nga ate naye abuuza ekibuuzo kye. Ekuweerezwa amannya nze Makolo Kavuma kibuga ekikulembera Lord Mayor Nsereko yakiikirira. Esebo Makolo. Abakulu mbalamusizza bonna bamulya bisiike. Sookera ddala. Esebo. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza eggwanga n'emikwano gyange abali mu studio kyeno struggle si ya Besigye jabawo ekyokulabirako kitono nnyo yabajjukira obulungi mukwano gwaffe Haji Nassan Ntegese Baggala n'akyali sayidi yaffe twali mabegawe nnyo naye kasita yakyusa olulimi ne tumuleka ne tudda mu struggle kati gwe otandika otugamba Besigye alina ebyobugagga bino ebyo si kyekikulu ekikulu kye tutunuulira Besigye ensonga z'alwanirira ziruma munnayuganda enguudo embi ng'olwo ebusaabala bwe yagenze mu abiimu mu ddwaliro gavumenti n'eryoka erikola obutali bwenkanya mu ngabanya y'emirimu weebuli mu ggwanga n'olw'ensonga eyo tubadde tubasaba muleme tutunuuliza mu busonga butini tetutunuulidde ensonga nnene nti Besigye yawangula akalulu tuteekwa okulwanirira obuwanguzi bwaffe mu ngeri yonna kuba bannayuganda baamulonda kyova olaba mwami Museveni ne banne tebakkiriza oditi kuddamu kutereeza kyova olaba baawamba ekitebe kyaffe nga tugenda okufulumya ebivudde mu kulonda gye tulinako obujulizi n'olw'ensonga eyo bannayuganda
mbasaba abakulu baleme badaivatinga nti besigayina ebyobugagga boogere ebya mukulu Museveni n'amasomero gonna e Bulaaya yatuggyeko nga bannayuganda. Ekyo si kyo ekikulu. Eno struggle nnene obwo obusonga butono nnyo ku bye mututunuuliza ku bintu ebiruma bannayuganda. Mutunuulire ensonga ziruma bannansi. Nze Makolo Kavuma. Makolo tuyaze nnyo kuba nti gy'oli olaba. Makolo Kavuma kyalina ekikyamu niwakubadde ensonga eziruma bannayuganda ntuufu kubanga nange nziwandiiseeko akatabo era omwezi ogujja oba guno nga buggwako ngenda kulonkinga akatabo kange wano mu parliament, ngenda kalonkingira ku parliament kubanga yaliko member wa parliament nkyalina omukisa okulonkinga akatabo nkyasobola okutuuzaawo olukiiko kasita nsaba sipiika nanzikiriza era mu katabo ako ensonga ezo ziruma bannayuganda nzinokoddeyo ate era seekwese nendaga bannansi embeera entuufu nga bweri ku nsonga ezibakola ki ezibaluma. Naye Makolo Kavuma ekizibu kye balina kimu nti olw'okwagala ennyo ate bava mumpanyi z'amateeka ne baagala n'okukola ebintu ebiri wabweru waasi. Nze waliwo ebintu byempagira nga babikola nga nange mbiraba bisaanidde naye ate waliwo ebintu ebimu bye bakola ne bava kati ng'ekyokugamba audit mu mateeka ga Uganda teriimu kubanga bwewebaka ekiro n'oloota n'oyagala byoloose biteekebwe mu ki so awo endabira obuzibu bwabwe. Barakumi kyagaye nti Honorable should join the opposition, otherwise his brightness is being wasted. Honorable Simbo is one of the few members of the 9th Parliament I respect, especially when he moved the anti-corruption bill and his expertise in security and intelligence field. He should join the opposition forces, otherwise his brain is about to be wasted for nothing in NRM. Ananga nti Baraka Michi Mugabo kansala simu walo yakubuza nti the difference between defiance and resistance. Nega sogene honorable ekisooka tugenda mu opposition sina ndowooza yonna entwala mu opposition bigambo kati byogera by opposition no nze okuva edda emyaka gyange gyonna abamanyi history mu 95 nga situnala kuyisa ssemateeka bankwatira emalabba lwa nsonga ya fede nali vice chairman w'abavuka mu Kampala nga ndi ku ofiisi ya RDC naye nga njagala ensonga eya federal kuba nali nze mu bwongo bwange mu myaka gyange egyo emito nali ndaba nti eggwanga lino okusobola okutambula nga buli kitundu bakiwadde okwekolera ku nsonga zaaki n'ekyo bwe kyaggwa n'enkita kubanga mu ssemateeka kyagaana okukola ki okuyitamu sisobola kutambula bwe lwaki w'amateeka saakita nti sikyagala naye kaakati nkyakyagala nga bwe nakyagalanga luli so ne wano ku nsonga eziruma bannayuganda sisobola zivaako newakubadde ndi mwenaale era mukama wange ono aga nti amagezi ge gagenda kufiirayo kati ate bagenda kulaba ekigenda okubbuluka ekipya kubanga akatabo kenjogerako nambise bulungi nnyo ensonga eziremesezza gavumenti okutuusa obuweereza ku bantu nembalaga ensonga eno eyimiridde bweti era bino byonna byetwogerako nga bwe nali etteeka ly'obuli bw'enguzi liri yali tteeka kati ngenze munda nembalaga nti abeebwakana nti obuli bw'enguzi tebuliiwo weebuli era nendaga gavumenti engeri gye butambulamu so amagezi gange bandeke nga kozesewo enkola ki wendi gajja kuyamba okutereeza eggwanga gajja kuyamba okukyusa eggwanga kuba kati ku magezi gange nnako ettafaali ku ggwanga nti olaba obba sente z'omuwi w'omusolo ebintu bijja kutundibwa sente mu tteeka lyange so n'amagezi mukulu Mugabo kkiriza nga weereze gye ndi bino byenjogera sibyogera lwakuba njagala nnyo opposition nze njagala nnyo eggwanga eririmu emirembe bwe watulugunya opposition manya nange kijja kuntuukako saagala naawe wali mu gavumenti oyisa oli obubi kubanga enkya oli ayinza okuba mu buyinza ekigambo kyenja okusembyayo nakyo nti ebintu bino byonna byonna bye tukola tubikole nga tumanyi nti olwaleero gw'obikola enkya bayinza bikola bwe nze mu NRM mbawadde ekyokulabirako nga ntandika nti NRM ye yanwanyisa ate okunzija mu parliament ate nga nze fulaga beara waayo ne baleeta ensimbi obuwanana n'obuwanana nga ziva mu nsawo zaaki z'NRM era ne president nakimwatulira ne mugamba weoga nti tewali sente buuza gundi n'egundi bajja kukubira sente gyezakola ki gizaavu so bwe tuba tuyisa polisi bwe tuba twogera bye twogera tweteeke mu omuzungu kyayita empathy tweteeke mu ngatto zaabo
nga naawe ekyo jja kibeeramu kikutuukeko. So olutakola ekyo eggwanga lyaffe lijja kugenda maaso. Njagala okubebaza mwe n'abadde batulaba ne mbasuubiza nti wendi okubaganya ebirowoozo era nja kudda ku mukutu gwaffe guno ogwa Kingdom TV okulaba nti mpeereza tukubaganya ebirowoozo ng'ekigendo ky'okutwala eggwanga lyaffe mu maaso. Kasala simu defiance kuguguba resistance kukalambira kalambidde ku nsonga eno ate wano ngugubye wadde teeka ligamba bweriti nze ngugubye sijja kugenda ti poliisi ekugambye balina omusango gwe bakuvunaanye ku poliisi mu mateeka wadde ne kaadi yange nze ngugubye waliwo kiri kyensosa okugamba okitegere nakino kyenjogedde ekyokubiri kuguguba kukalambira. Kakati mukuru w'ensi gyava mu America batutidde Munnayuganda abapoliisi ba America gyebagamba nti eriyo demokrasi n'eddembe ly'obuntu. Munnayuganda yabadde atabiseeko omutwe mwanyina n'akuba essimu poliisi egyemutaase nga talina wadde ejjinja wadde omuggo. Abapoliisi ba America bamukubye amasasi ne bamutta. Kakati mwe nga mukyanenya poliisi yawa training y'Abamerika ne professionals ebalimu n'abapoliisi baffe oluusi nabo tubasaasira mwagala kuba provokinga ate baga kati preventing nti ate bakoze bubi. N'olwekyo mukulu w'ensi gye mwogedde alina ebyobugagga atugamba tuli baavu mukkiriza nti alina ebyobugagga naye Museveni amusinga. Mukulu Simba ayinza okuba alina ebyobugagga naye nga nsinga oba nze nga nina nga musinga. Naye mbadde nyamuŋŋambe nti mukulu w'ensi gye mwavu muzibu nnyo era talina ssente era yabadde agenze mukyala wa muwe handout asobole okubeerawo. Bw'abanga alina ng'ate ffe abayagala okukozesa ffe be basiba ye ne bamuwerekera ekiro bamututerudde ekiro ogenda okulaba mbu yasuze wuwe ku makyanga atambula. Mbuwe bamulabye agenda simanyi kuteeka sente simanyi mu Crane Bank wuyo motoka ne bagisika ne bagitwala omusange nkyayina ndala. N'olwekyo mwe mugamba nti gavumenti yawangu alina gavumenti kati ate leader of opposition gavumenti awakanya gavumenti eyennyini kati mugamba poliisi yeeyisa bubi tunenye enguliri tulinawe Minister wa Internal Affairs and Police yeeyisa bubi namwe mutubuzaabuza mutuleke mukoyeza bannayuganda mwogere ebiri mu mateeka ndaffe bwe tulaba ebigenda obubi wadde tuli ba NRM tujja kubayambako twagala eggwanga lyaffe no libeere eddungi ffenna lyaffe ffenna twagala Besigye alibeeremu nga yeeyagala twagala opposition babeeremu nga this is our mother country we have to enjoy life here era tulina okuba n'eddembe lyaffe naye bwe mutandika ate okumenya amateeka I don't think that we shall support you in that area kama omulungi abakumbi sijja kubanga nsukkawo awo omulungi tulaba Kingdom TV njagala nnyo kwebaza okutambula naffe mpaka saawa zino saawa 4:30 ku Kingdom Torch nkwagala nnyo kubanga nange onjagala ate era webali nnyo okwagala ne Kingdom TV oyongera okubanga ogiraba twagaliza ekiro ekirungi akumata 10 mpeera zimonda Frank musu bulungi mweraba This is Kingdom TV.